Na amanya ne dovozi nze Lukungu Ronald mtendesi wa Busiro FC nga njogera ku mpira ogenda okubeera wo na kulwenja mwensubira netaga mwamba ne busatu mbeera yonna timu zizo zisambanga nziraba naye ebiseera bisinga nze mu mpira ndowooza nnyo ku timu gye ngenda okusamba nga mmaze ogirabako n'entegekero ogwo mpiira so sibeeraawo n'embeera excited nti olw'okubanga ttiimu ezeekola bubi oba n'obubonero mukaaga n'endowooza nti kiwedde sinza tugenda handulinga geemu eyo mu mbeera nga ttiimu bwezeesamba munaffe tubadde tusambamu tulina obubonero mukaaga naye tekitegeeza nti tubadde tukola bulungi buli kimu tulina ebyokutereeza bingi bye tugenda opolishinga katini then oluvannyuma tweteekereteekere geemu eyo gyemanyi tugenda giwangula convincingly watu waliwo kikyusemu ya mba balansinga mu mbeera yakuba nti kisinzira ku gemu gye tugenda okusamba naki kyetwetaaga balungi naye nabo beemanyi nti mu competition gye balina omu bwe atandikira ebwere wabwe atandika kibeera kyakwesabira oli akole bulungi naye najayongereko bwongezi so tekimpa buzibu.